Aba imbi neba nakatemba abenja ulo veta imu kuziko muandisi we nyimba Success Marebu sura umaro nako regulo Nga neba nadini abenja ulo wasabi aba imbi Okomi okwe jara vya wabula bakodelele guru Tetuwa kanya batu imbi Namu aba na wapenze ni namu tabani wange muimbi Big eye Mutabani wange na enda bie konga nebu sura labika Eyo jaba dakola chi Ye kampuni ye Ate tuba gana che mutu kwenye chihunji kubanga mutu somesa Tuba akobye tuba igako usula babaji abadde na ye munyimba ze babaji tayimba kumutume na tayimba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tekali kamu buza ati oyimbye byo yimba biki na ye Muhammad yo muyimbye kochi tata wa mugenzi haji nsere ku mutumba sabya abayimbi okulabira ku munabwa azikiddwa kubata badde mu ntalo zonna kubanga fere tukiriza fujjo edini tetukiriza fujjo fetugobera enzikiriza nga bwe tugamba nolwecho ono busulwa abadde musilamu mwana waffe yesonga lwaki olabye nti waliwo obuntu bulamu naye yennyini abadde muntu mulamu ate naffe abamuzaala tuli bantu balamu Tuogideko na abayimbi abenja uro mbada wa good life Nga bano bategeza nga wafiridu wa mtu wa manyi ya tomo kakamo Mtebi singa vya peni wanga kutiju plani uze but all I can say is rest in peace my brother Yao, kutemu jitushiali nze na ni mganda wangu, nifti, success. Nange yanko lila kaimba kamu. Na yenga, it's the time I knew, I got to know him. Nga msajali kamu. Nga yuko wana jape, nchi penashi kisela jafuka, kuchibira. Kuna kwa ya kufuku, nungo kwele ukuru velela. Kwa mkama tuondo ule nsonga, haina tujao ule nsonga. Tuviridua kwa mganda wafe, ilamu kwa nuga fe, success. Muntise ya amani omuntu atalwadde kiryawo Success has been there for me Success ya mpanikide nyimba zange zonna abantu abasinga ze basinga okwagala Ye meya we Makindi ali mu lyanyama ayogedde bwati ku mugenzi ono Tonda bwe wabanga aleso musiba nga gulo tetuba tugamba ati alhamdulillah ngera kwe bonna tetuyinza kujjawo Allahu akbar Oluvannyuma busuulwa aziikiddwa wakati munnamungi w'omuntu. Ono yafudde oluvannyuma lw'okulumizibwa mu lubuto ne bamulongoosa nga teyasobodde kumalako mwaka. Ajjukirwa nnyo okuwandika ennyimba nga Fire Tonight, eddiba n'endala nnyingi. Abudu Muwonge yakusakidde eggulire lino okulabuka edde TV1.